Kewede nali wano ne nkutegeeza bambi engeri Amoze Radio gye yafaamu era twagenze okugifundikira nga tuli maziga oluvannyuma lw'okuziika omwana tuyo. Radio omu ku baana babadde basinga okuba n'amaloboozi mu ggwanga mu Africa yonna era abantu bangi abeetabye mu kuziika omuvubuka ono nga muno mwe muli n'abeebunaayira abataalutumiddwa mwana nga mubano mwe mwabadde n'omubaka wa Starehe eri mu Kenya ate nga muyimbi Honorable Charles Njagua amanyiddwa nga Jagwa eyayimba akayimba kigeugeu Moze Radio bwatyo. Nga omuntu omulala yenna bw'atamanya kiki ekinaamutuukako yagenze okufa nga akyajje alaite abantu b'ennansana. Bambi nga abayita okugenda ku Valentine abayimbire nga tamanyi kiki ekigenda okubaawo. Kitegeeza nti kano ke kalango Moze Radio ke yasembyeyo okukola ng'ayita abantu ennansana. Bwatyo Moze eshoyo etagenda kusobola kujikola yadenga eriyo lwa kusatu lwa wiki ejja olwa Valentine wabula basazeewo nti ejja kubaayo naye nga Moze taliko bambi. Naye ebyo byonna nga yadde biri awo abantu bangi bavuddeyo nga bagamba maama we nga buli omu yazaala Moze, buli omu ye nze taata we, buli omu omurundi nze taata we, omu ow'ebisoga ye nze taata we, eyavudde Luweero ye nze taata we. Kigambibwa nti kino kiyinza okuba nga y'ensonga emu ku lwaki Moze Radio yasalawo akole eye ekika ekikye nga wayateeka maama we era nga weewe yaziikiddwa. Wabula okufa kwe kunagenda mu byafaayo ng'okufa okukyasinze okubeerako abakozi b'effujjo n'ababbi abakazi bwakaali akifeesi nga bano baabadde okuviira ddala emakindi ew'omugenzi kwekereziya wabweru ekkololo ku kisaawe omugenzi gye baamukumira olumbe n'ekaga gye yaziikiddwa ng'enoyo baakubirayo n'omusirikale ne bamwasa ettama nga bamulanga kubamanyira nga bagenda okubba omuntu waabwe gwe babadde bafunzizza ate wa poliisi abayingirira ne bamukuba ne bamwasa ettama. Naye abaffe bino byonna nga biri awo tuyinza okuba nga tulowooza ku kintu kirala ekya Moze Radio ng'oboolyawo n'ekyamusaate kirala oluyombo luba luseewo wakati mu famire n'abamu ku abo ababadde mu nteekateeka ez'okuziika balamu byalugahare okuva omugenzi lwe yafuna obuzibu y'omu ku bantu abaasooka okuvaayo era ye ng'omuntu n'awoma omutwe mu kuddukanya n'okukola ku by'okujjanjabibwakwe era bwe nali wano omulundi oguwedde nakutegeeza nga Balamu bwe yavaayo n'akwatagana n'ebbebe kkulu ne banoonya Pulezidenti Museveni ataase embeera era Pulezidenti kwe kuvaayo ssente z'eddwaliro lya Case Clinic n'asasulayoko emmiliyoni 3 zino nno ezimu tebaazikozesa era baagenda zizzaayo oluvannyuma lw'okuba nti omulwadde yafa nga ssente ezo tebannazikozesa kati ezimu bajja zizzaayo. Balamu era yavaayo n'awoma omutwe n'abanga ye mukulu akulidde enteekateeka ez'okuziika wabula yadde bino byonna byonna byadde bwe bityo abafamire bavuddeyo ne bategeeza nti si basanyufu n'akamu ne Balamu bamwambalidde. We bazise Moze Radio kigambibwa mbu baagulawo si Moze yekka wabula ne banne bwe baali mu Good Life ebiseera ebyo omwali Jeff ne banne era nga kigambibwa mbu Jeff yadde agamba nti Moze tateekeddwa kuziikibwawo we yaziikiddwa olw'okubanga tewaabadde wawe wekka mbu era mu wiiki eno yennyini
Waliwo mukazi eyavaayo n'akwatibwa nga yali kigambibwa nti waliwo eddagala lye yali agenze okusimba ku mulambo kw'oba ku ntaana ya Mose. Oyo yakwatibwa n'atwalibwa Entebbe. Bwe batyo ne bateekayo amasannyalaze ku ntaana nga balabe ate ani omuzira Namige anaagendayo. Brian White bwe yatuuseeyo kwe kusalawo bazimbewo ennyumba era kakati baamaze ogizimba okujeebunguluza entaana ya Mose Radio. Me bamuzimbako ennyumba oboolyawo n'okugisiba bagisibe n'ekkufu ate balabe ani anaavaayo okugenda okwanganga omulambo gwe. Aba famili bavuddeyo ne beebaza buli muntu yenna eyavaayo n'abaako ne kyakola naye okuggyako Balamu yadde nga yakola emirimu egyo gyonna gyonna. Bagamba nti beebaza abantu bonna abaavudde, beebaza abantu bonna obubaka naddala obwa pulezidenti bwe yaweereza nti bwatuuka yadde accountability bakyaginoonyerezaako. Asalire yasekirogo Moses Radio tutuusa okusiima kuva ku ntobo y'emitima gyaffe eri His Excellency the President. Okuva amawulire gaamutuukako nti Sekirogo Moses afunye obuzibu yasitukiramu n'ahandolinga bbiruzi z'eddwaliro bwe yafa yasitukiramu okulaba nga olo gyonna paka okuziika mutabani we gitambula bulungi nnyo. His Excellency tumwebaza nti omulimu ogwo yagukola atubeereddemu nga famire wadde erimu ku beyakwasa ssente tetulimu bamativu n'ensaasaanya yaazo naye ogugwo eyo nga yagukola tumusiima nti taata otubeereddewo Mukama Katonda akusasule. Bano bagamba nti n'eddwaliro lya Case Clinic balyebaza kubanga lyakola omulimu kw'ossa ne Brian White. Ate era beebaza ne UPRS ekitongole ekikuŋŋaanya ssente z'abayimbi nga bagamba nti kyavaayo ne kireeta akasente ate era ne kibasuubiza nti ssente za Mose Radio bajja zibawa. Abakulirwa Wasula James ne Benoni Kibuuka ndowooza babaddewo okuva Moze nga tannafa okunoonya ssente, Moze nga afudde nakati baatukulidde akasimu ne bagamba aba famire essaawa bwetuuka nga muli lwedde pulinzi ya just kola we mujje kye twakuŋŋaana mu bayimbi kye twakuŋŋaana mu bantu abaali mikwano gya Moze tulina details tubahandinga ova akasente aka akatono oba akandi kye twakuŋŋaana. So twebaza aba UPRS nti nabo babaddewo kinene ku ba famire eno Katonda n'obuyinza. Wabula yadde ng'ebyo biri bityo kinajjukirwa nti Mose Radio yagenda okufa olumu ku lutalo lwe yasembayo okulwana publicly lwali lwakulwanisa oba lwakusaba aba UPRS bave mu bintu by'okuŋŋaanya ssente z'abayimbi era wano we yali akubidde sendi empi. Wabula mwami Wasula ng'ono y'omu ku bakulira UPRS yavuddeyo n'agamba nti Mose bwe yava mu lutalo olwo ate yabakubira n'abagamba nti akasente kange mwongere okukakuŋŋaanya. Mwami Wasula bw'atyo bwe yantegeezezza nti oluvannyuma lw'okumunnyonnyola ebyo bye yali tategedde n'abawagwahedi nti mwongere okunkuŋŋaanyiza akasente ako mbaabuwe. Aba famire era bagamba nti beebaza ne Jeff Kiwa kubanga yaziika yadde yajja nga yeekwese. Agenzeate okwebaza omumidi guyinza okuba weerabidde ye tiimu nituliramumbiranye beebali kujja tuziikirako. Neebaza Dana Losika mukwano gwaffe twafunamu obuzibu mu management. Neebaza Kabako beebali kujja tuziikirako. Neebaza ne Jeff Kiwa webali kujja tuziikirako nga weekwese. Baakulaba naye ffe tetuli bantu ba ntalo tetulinayo kyakolebwawo obukyakisoboka naye tetuli bantu ba ntalo tulina nnaku yaffe. Bano bagamba nti Jeff yali agaanye okuziika ekagga ng'ayagala okukaayanira ettaka eryo. Ffenna Katonda yatutonda n'ebintu ebyatuusizza osanga okukisa muganda wange fenna tumina bbirekako nsi naye si byange nange ayo waliwo abato muzaali ssaabato mulowooza ddala mubufa ssaawa eno bagenda kuziika ontu ani ninye okusinga omwezi owomutadde bagenda kuziika miganda yonna oba ogwo onaasulawo omwezi mubeeremu amagezi g'abantu ng'abantu bebaakira ne basomesa ne bazaala emukwata ebintu biswaza gwe oŋŋambe nti tebageza kuziika mwezi wa ekaga wamuziika osigaddiryo tetukwekwasa Jeff ng'oyita mu Balamu nga lwomulambo tebanna kutandikako gwepareetinga oba oli musezi mukulu wa Mose
Ono amanyidwa nga Sekiboko Franka agamba nti ye Balamu ayagala amuwe ensaasaanya ya ssente zonna ze baamuwa. Ayagenze ku mawulire nti tuwamwebaza kale kamwebaza mwebaza okutuwa emitwalo ataano n'okulya essente z'abamulekwa. Ben White yawaayo obukadde 10 nga twakatuuka ku mochari ya Mulago okusinziira Balamu we yamugamba nti ekaga teriyo buyambi bonna. Namugamba agenda kukola iye agenda kukola ku bya sound sente zinasigalawo ajja gulamu ente. Nindowooza ebintu byenjogerako sente zezeka ataasiima nomuntu nyini yabajju tuziikirako mwala ekyaliwo n'obutebe baali bajjako nga obudde temunnatuuka tenti baazijja ku bantu nga bakyatudde system ey'obukadde 10 yajja ku makya iye yagenze ku mawulire naga titwamusiima. Simanyi ddala oba nsobola okusiima omuntu nga sinnamanya ngeri ki gyeyakozesaamu obukadde 10 nga n'obutebe baabujjaku bakungubazi baffe nga bakyatudde. Balamu ujjumayo olinamu ku ssente nansobola okugamba wantu naye oba ng'osobola okulya miliyoni 10 nga nanga atalina sobola kulya oba ebintu ba 10 gyamuganda ne basowali nga gwasobola ozirya bwe tugenda ffa. Franka Sekiboko agamba nti era Balamu y'omu ku basetinze bataata bano bajje babaswaze nti nga balaganga maama waabwe bw'ayinza okuba nga yakyalako ewa bataata bangi. Balamu simanyi ddi lw'otandika agamba oba gwe kojja waffe oba gwe ani oli muganda wange nga sikumanyi tebajja kunyanjulira musetinga ne bataata ab'empewo mu kiswaze. Balamu okay olina ssente ntwala mu kkooti nkwogeddeko agatwala muganda wange mu kkooti nti akuvumye naye nsobola okuvuma wegase ne Jeff ddala bujusimenti okolagana nga okolagana ne Jeff bulijjo ojja mu ddwale ng'otusaasira kumbe oli ne Jeff naye okukkiriza n'otuuka ne ku mulwadde mu kyesefukira kyesikiriza bantu nga mmanyi ntoze tukumirwamu naffe naye kyandikwasiza nnyo ensonga okubanga olwamaze okufiirwa bwe tuti n'okyuka nga tutunda ebintu kusasula Jeff. Bagamba nti banyamba envu kubanga Jeff abadde mulabe waabwe okumala ebbanga kyokola ti balabanga Balamu yakwataganye naye kikasatu n'ebitandika mutunde ebintu muweko Jeff ne Jeff ng'ali ku simu nyini awuliriza Jeff kino nkyogera nga sikweka bagaasa muganda wange nange nzita wagambye Balamu essimu gye nfunye ku makya mugenda mugamba wizo yaddako yawedde wizo yaddako otuba titwagala kibeerewo kityo tutunde ebintu tukolesi tuweeko Jeff mbuuza ensi waliwo manager nga beegatta ne boosi we ne bagula ekintu ky'omuyu oba ekintu kyonna nsuubira Jeff balinga bamusasula ate Jeff yalinga akuba enjawulo nzijukira yagamba n'omuganda nti sente zinabadda temusobola zizzaawo Jeff wetu tuwesuniwa muganda waffe twali bamukwa lucyagwa bwe kiba nga saawa ya otegese nange kunzita nzita era nsijja kumanya nti nange banzise olw'ensonga zineze bazettaka era ebintu birira mu kkooti bulijjo nankisima nti ne muganda ngaasobola otuuka okufa olw'ensonga ezensi ebintu byensi bye tuleka ku nsi Balamu ne Jeff mbegayidde nga mpita mu ddiini gye nzikirizaamu mugenda ffa obudde wamwe nga butuuse nemwesonyi muganda wange otwesonyiwe. Agamba era nti Balamu bamulabyeko ewaalo ewa mugenzi Katende ng'alabika alina by'agenze okuteesa. Omajjookedde bulungiza ofiisi ne bagoba omusajja omukulu olya ssente z'abamulekwa kyokka okedde mu bantu abalina okutukwatirira okutulwanirira oyagala batunda ebintu by'omugenzi oba gwe yagala obbigula. Okay, watugamba olina ssente oyagala bbigula jangu wamewaka gwe nti ayagula bintu byamugenzi okusinga bonayita mu balwe yabasse ne bamaneja be bagoba nga basasuwa sisula nti eryomaneja gwe yata sisuwa oba eryomaneja akanyumira ebintu bya boosi we. Balamu lwaki wegatta ne Jeff Kiwa mumalekwa abatenamayako nti ba taata yaabwe yasidde ntoso bamalako emirembe nga n'omulambo gukyaliwo tegunavunda mu nnaku bbiri Balamu otabukidde ne gurupu yo. Balamu yadde nga ebyo byonna bye yakolera kukuziika abaana bano tebabirambyemu bamwasamizza. Bw'oba ddala nga tewazirya nsaba naye nvuddeyo mu lujjudde engeri gye wayogenze nga twasambiramu tuyombera ssente z'amabugo okay kale katuziyombera
Later, akontabizi ukande kumi, wasubi pendi ngayo nukikada. Wao hilo kuweta stage, na mnara gelo kuwa address. Wala kuli nyaku stage. Zee suwele, imu yadwa kuno uvuyo unuguari huu. Nti, sente tuwezi kwa isa chiza ima kukola. Sae tuwari tuko isa sente, tuweta ni street emara. Ngarara ntuu nara tudeguru uji. Bari deguru uji, mtu ufitowari wa pechini. Baramu, olumu saja mkuu, wesu niwe family wa mgenzi, radio.